At Mateko Progen Media, at Echadachi, ensonga zeyonge dokuata wansi ne waguru mchibina echa NUP. Edanga wenjogirida, esawa zino, Bobi Wine atandise okulaga amanyige, bwavu deyo mbukambwe obwe chitalo nabanga alagira abte emisango mukaga, jibabaka, atemotu abeta antala okubanga ate befula bachi waji, nokubanga ate bafuna engeri joba. Ateseganyamu n'omukulu otibwabulwa ababaka abeetabye mu byaddiru y'okuyimbula segirinya ate ne sewanyana Bobi Wine alagidde basimbibwe mu kakiiko ka Nup akakwasa empisa bavunaanibwe emisango mukaaga kwawoka bano kigambibwa nti Bobi Wine era aliko n'ababaka abagambibwa nti bafuuse bakiwagi mu Nup balagidde nabo basimbibwe mu kakiiko. Abamu kubakulembeze abali ku lusegere lwa Bobi Wine kino bakiyise kuzala waranka temwatu bwe bategeezezza nti omuntu atuuka atya okusalirawo ekibiina n'agenda ku mikutu gy'amawulire ku nsonga ennene nga pulezidenti ate tamanyi. Bategeezezza nti ekibiina kirina ssemateeka alambulula obulungi ebibonerezo ebiweebwa omuntu awabye okuva ku ssemateeka w'ekibiina ate buli muntu kimanye nti ssemateeka tasosola munene mu kibiina oba mutono kasitoba nga oli mmemba ayogerwako mu buwayiro obw'ekibiina. Omukulu n'agamba nti bagenda kukangavulwa bonna abafuukidde ekibiina omuziziko nga bayisa olugayo mu pulezidenti ne ssemateeka nga bwe baakola ku bakulembeze b'e Busoga gye buvuddeko abayimirizibwa era bakyakola ekibonerezo kyabwe era nga ku bano be bayimiriza kwe kwali n'omukulu Jeno Moses Birigwa eyaganibwa okuddamu okukola emirimu gya Nup era ku mikolo kwabeera takwesa kabonero kanopo musonga yonna akulira okukunga mu kibiina kya Nup Fred Nyanzi nga yakazibwako lya chairman Nyanzi yalaze okutya ku ngeri abanene gye bawanyisiganyizaamu ebigambo nga abatamanyi buwayiro mu ssemateeka waabwe kyebugamba. Yategeezezza nti bingi ebikolebwa kati abamu ku bakulembeze biraga okunyomola pulezidenti n'okumulengeza kye yayise kuzala waranka era kiteekwa okukomezebwa. Yanokoddeyo ababaka ba Alan Sewanyana owe Makindye West kutadde ne Muhamad segirinya owa Kawempe North n'abuuza nti bayimbulwa batya okuva mu kkomera ne batategeeza wadde ku pulezidenti nti bavuddeyo. N'agamba nti bayimbulwa batya ne batagenda na ku kitebe kya Nup bammemba kubakulisaayo. Bayimbulwa batya ne batakola bya bufuzi wadde okutegeeza abamu ku bakulembeze ebifo mwe bali. N'agamba sigamba nti waliwo ddiiru naye abatinkiza n'okuteesa ku ddembe ly'obuntu balabire ku baganda bange bano. Yonna gye bali ndaba babonaabona era nze nkakasa nti bakyali mu busibe tebalina ddembe era buli omu abasabire ate mwatu yonna gye bali. Ndowooza ensonga mwatu ozudde bulungi nayenga oliko Progen Media likinga commentinga era subscribing.